Kino kiddiridde okwekalakaasa okwaliwo ssabbiiti eyise, abatuuze abamu nga bakulembeddwamu omubaka omukyala akiikirira disitulikiti eno mu Paalamenti n'atuma egunyu okwekalakaasa nga bawakanya ekya kampuni eno okwagala okubasengula mu bibanja byabwe erimewo ebinazi nga temaze kukkaanya nabo. Omuwandiisi wa Pulezidenti Museveni ow'ekyama avunaanyizibwa ku nsonga z'ettaka Mariam Namayanja ayisizza ekiragiro kino oluvannyuma lw'okusisinkana abatuuze abasoma mu 12 ku mwalo gw'e Namatooke mu ggombolola y'e Busamizi ne bamutegeeza obweraliikirivu bwe balina. Waliwo amawulire ge twafuna ku rediyo emu oba zonna mu Uganda nga batugamba nti gavumenti ya movement ya Pulezidenti Yoweri Museveni yagamba nti omuntu yenna alina ettaka alina ekibanja ku ttaka ly'omutaka we wabeera nti bamugobaganya gavumenti egenda kusasuliranga ekyapa ekyo abantu abaliko basigale nga bali ku ttaka eryo abantu basasule gavumenti papa akadewe kanaba. Sinamala miezi miaka 10 n'ebiri zinfuula mutaka ndi bwerwa amateeka kakati omutaka kasozi yajja n'akuba oluwenda ng'omutaka konde taliiwo n'akuba oluwenda olwo n'atutwalizemu mu bibanja bye era kati saawa eno atulagira tuveewo naye ng'ate tulina endagaano n'obusuulu tukuwa ewa mutaka mulooya. Nga tennayisa kiragiro kino, Namayanja asoose kwevumba kafubo n'abakulembeze ba disitulikiti wamu ne kampuni ya BIDCO ne bakkaanya engeri gye bagenda okukwataganyamu ensonga eno. Maneja wa kampuni ya BIDCO Koni Magomo Masaba yeganye ekya kampuni okugoba abantu nti kuba mu kiseera kino kampuni eri mu nteeseganya ne bannannyini ttaka wabula n'ategeeza nti bwe banaalemesebwa okukulaakulanya ekitundu kino yaakutwalibwa ewalala we bagyetaaga. At this point in time, we have not evicted anybody. The government does not evict people, but we are acquiring land from by buying land from landowners, and the landowners are working with their. If there are any spotters on the land, it's the role of the landowners to make sure that is sorted. Abamu ku bakulembeze ba disitulikiti eno okuli omubaka bwa Paalamenti Robert Migadde Ndugwa obuzibu bwonna abutadde ku bannabyabufuzi bannaabwe abamu ababuzaabuza abantu basobole okufuna obuganzi obusikiridde mu balonzi. Badru Kyewalyanga yakusakidde guli eyino ku Rabukede TV.